Mwasuze mutia, mujeba leke jarero, musibe mutia banangi. Mbala musako lecha msetu singa bina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali, kakati, waliwa mulamuzi, unono mulamuzi mukuru, mukoti ya Kapchora, oba chief magistrate wa koti ya Kapchora. Bali muno nyeza kolvanyo lukumanti no, yalwanidde mubbala, nagyayo ne mundu, ayagalo kubangatto omuntu. Era bino byonna mu ssaawa eno oba mu kaseera kano biri mu kunoonyerezebwako naye ng'omulamuzi ye yakwatiddwa oluvannyuma lw'okukola ekikolwa ekyo n'okugezaako okwagala okutta omuntu oba okutiisatiisa okutta omuntu. Bino nno byonna byabadde mu disitulikiti ye Kyenjojo. Yes, actually byadde mu Moroto. E Moroto, omulamuzi ono owa kuddaala lya waggulu, chief magistrate we Kapchora, teko lokalis, gemanyage, teko lokalis. Onono, weyabade mubbala mu, oba mu hotel mu ya Moroto Hotel. Yafunye obutakanya, n'abantu ababadde mu n'omuntu omu, atategere kisemanya, gwebadde bagenda maso n'okubanga bakayana, n'okufuna obutakanya. Onono yavudde mu mbeera, n'atabuka, n'atandika okuwanvuya amaloboozi, n'atandika okubanga agala okuwanyisiganya emibiri. Onono weyavuyiriddeyo, nasolo kubanga akwata weyakutte ku mubiri gwe oba ku ngoye ze n'asikayo ka bastola oba emmundu ey'ekika kya pisto n'ayagala okubanga akuba oyo gwe yabadde agenze maaso n'okubanga bafuna obutakkaanya. Wano nno abantu bwe bagenze maaso n'okubanga bamwanguyira n'okubanga ate empozi batemeza ku poliisi eyamukutte n'emutwala ku poliisi eya Central Police Station e Moroto ne babanga bamutadde mu kaduukulu. Olwo nno basobodde okubanga wayita akaseera akabadde kawerako ne bamuta ku police bond oba ku kakalu ka poliisi. Olwo nno ajja kuddayozeeko ku ebyo ebigambibwa okuba nti yalwanidde mubbala n'agezaako n'okubanga ate empozi akwata ekisi atiisetiise omuntu. Omulamuzi owa kkooti Asala Langa Siu yalagidde omulamuzi ono oba mulamuzi munne ateko lokalis anoonyerezebweko ku lw'ekikolwa kino kubanga tekikkirizibwa mu mateeka. Ate n'ekisinga obukulu nti ono omukwasisa w'amateeka oba mulamuzi mulamba nti omuntu alamula amateeka ate otandika otya okubanga ate weenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Kati nno kino kiba kibi nnyo era kiba kiswaza nnyo ekitongole ekiramuzi kosaate mpozi n'abantu abamu abagwa mu ddaala eryo. Kati nno omulamuzi yalagidde atandika okunoonyerezebwako singa kinaazuulibwa ng'omukulu ono ddala kituufu yadde agenda maaso n'okubanga akola ekikolwa ekyo atajja kuba abonerezebwa. Wabula ye yabyegaanye n'agamba ye tannaba kubanga akwata ku mundu kujjayo kutiisatiisa muntu. Wabula yakkiriza nti emundu yagirina era nti eri mateeka okusinziira ku kiwandiiko kyeyawandiikidde bakama be akosaate mpozi ne kkooti nga omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Jameson Kalemani bwati yategeezezza n'agamba nti omukulu ono yakkiriza nti ayina emundu eri licensed. Emundu eri licensed kugamba omuntu oyo abakkirizibwa okubeera nayo okwekuumisa naye ng'ate tekkiriza okubanga ekola bikyamu newankubadde eri licensed. Kati agamba nti omukulu ono ayina emundu eri licensed naye ye agamba tayina kiyagikozeseza kikyamu oba kimenya mateeka. Kale nno wano apoliisi weyina okubanga eyingiriramu ekole okunoonyereza ku ddala kiki ekyabaddewo, kiki ekyaviiriddeko embeera eno okubeerawo n'okubanga omuntu yatuuse okubanga ajjayo emmundu newakubadde akyabyegaana. Newakubadde naye bamutadde okubanga agira alya butaala naye ate gye bujja tomanya singa binaa byonoonese ate asobola okubanga akwatibwa sinakindi okusibwa. Olwo nno newakubadde mulamuzi era nga akwasa mateeka n'okugalamula ate naye gasobola okubanga mulamula kusaate mpozi n'okumukwata. Kale abakuuma ddembe abalamuzi kosa n'abantu mwenna nga muli kyakulabirako mwegendereze nnyo okubanga mugwa mu busobi kubanga ate ekifaananyi kyammwe muba mukyonoonye kosa n'ekyabannammwe bwe mugenda maaso n'okubanga mukolawo emirimu egyo. Dr. Kiza Besigye newankubadde ebiseera ebimu asiriikirira ate n'avaayo n'abaako ensonga z'alambika. Olunaku alwaleero avuddeyo n'agamba nti gavumenti ya Uganda oba kye tuyita state eyina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo era eteekwa okunoonyerezebwako ku nsonga z'ebijambiya ezigenda maaso e Masaka. Era olunaku olwaleero poliisi ekakasizza nti waliwo abantu abalabana beogeze maaso n'okubanga bakwata ku nsonga z'ebijambiya banno babajje Kampala mu makindye n'ew'omukulu Alan Ssewanyana gy'agenda maaso n'okubanga akiikirira era bagambye bagenda batwalira e Masaka.
basolo kubanga bavunaanibwa n'okusomerwa emisango. Dr. Kizabesije yomu kubanabia ufuza wagundi vuwa na mugwanga Uganda ilanga yavuganyako kuntebe wa president ya mirundi ya jiwerako avudeo na gamba nti yewa mubuza echibuzo nti aniavu nanyizi wa kubijambi yebige na maso netemu edili ya Masaka watuwa gira ku Masaka, Greater Masaka tuwa gira kudisikitiruwe ngo Masaka, Semba, Bule, Ukoma, Simbi autuwa gira ku Greater Masaka kakati etemu edili yeyo umwezi kumwezi tutaba ntu makumi ya satu naba lalabali kubisago yaja kugamba nti state beba mukubaino okusoko okunonyereze wako nokubuzibwa ku nsonga zino lwaki etemu lino libweti era baba bavunanyizibwa 100% lwaki etemu lino jeriri lijjalitya era lyatandika dipani abalirimu nti government eno kubanga ennyonyola oba kyayise state nagamba omuntu owokubiri owokubuzibwa nokuvunanibwa kuki ekigera masera ku temu lino oba biki ekiriwo agamati bebantu abalina obutakanya bebantu abatakwatagana na government kibayita ndoza mu luzungu kibera grievances akwegamba obumulumulu obutakanya obutali bumativu ne government nti abantu basobola okubanga bebali emabega webijambi ebigenda maso wa emasaka kubanga omuntu yenanga yakuchawa afuba nnyo okukubijisa kakati kisoko kubanga abantu abachawa government oba jina ko bumulumulu oba taliba mativu nayo nti bakole ekintu ekyo okujicha isa n'okujibijisa nti kakati abo muteko gwa kubiri goyino kutunulira nnyo lwaki ebijambi ya bigenda mase masaka era nagamba nti wechibanga asoka aino okubuzibwa nga estate nga nowo kubiri aino okubuzibwa nga beba abatakwatagana na state webuza abatakwatagana na state lwaki tebakwatagana nayo era mucho oina kumanyo manye tuwalibu ebitagenda bulungi. Ila nagama ntibiji nyo ebikoleda government eno nga abantu siba mativu na byo. Ila nga siba simu. Ila nagama ntibiji nyo government ya ino kwene nyayo kana yoka. Ila nga ino kwene onyelezako ye kuate atela yevunane. Echita soboka. Ila ya government yensonga lwaki basituka ne wakuate mpapula zaabwe. No bujuli zibyo na bibaina. Na wituwala mkoti ya International Criminal Court ICC. Nga jibagendo kuwabira government ya Uganda kubanga wano government ya iliwo yevunanizwa ku koti yevunanizwa ku polisi yevunanizwa ku maje yevunanizwa ku bitongole bikesi tebayina we bagenda kubanga tempo zibenonyerezebwa benonyereza kubanga bebo government ye maje government ye police government ye bitongole bikesi katina gamat autai osoro kunonyi kugamba osoro kukwata enchima esale ogwe chibira nga teje esula nti tekisoboka nagaanti bocha wafaba kwa tempapula zaabwe nibazolekeza mukoti ya ICC wakoti ya sio na basolo kubanga bafuna obwenkanya ni wankubade mune techina kubanga chitu ukirira kakati yebesi yomuguza nti banna ibijambi ya chiche chigena maso agama nti muguze government ete kukubange manyi ibigenda maso ili angiri accountable olala juzi ya vayo nagamba banna ensika jetulimu insecurity ilai katicha alisechua olembera egenda maso n'okubanga eriwo eyebijambi yebitatadde kakati abantu basula kubunkenke bali kubunkenke naku zino 2-3 wiki oyinza okwesanga tewali guli livudayo nga balina gwe batemye kizo soboka okubanga bakendeddemu asimanyi wawala wabikwe kweto polisi byakola oba na kumi bantu bwebekolamu wawula kyo kiyinza okuba nti bukendeddemu naye tetumanje kiraga kizo kwaba umudde mu muzinga bakudda ekyo nakyo tekimanyiddwa tusaabaleme kuddira ddala naye nga kyekyo kiriwo emasaka kyakanga kitabuse naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti newankubadde bibyo nabigenda mu maaso omubaka Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya Alan Sewanyana wa Makindye West Muhammad Segirinya wa Kawempe North bali mukomera bali kigo kubigambibwa nti beetaba mu kitta abantu e Masaka oba mu bijambi e Masaka bavunaanibwa okutta abantu basatu n'okugezaako okutta omuntu mulamba nebirala. Kakati polisi yo onako lwe batogezeza nti waliwo abantu abalabana bakwatiddwa bagende babitebye oluvannyuma lw'okuba nti nno batebereza okubanga benyigira mu kitta abantu oba mu ttemu ery'ebijambi eriri e Masaka era bano bavunaaniddwa bakwatiddwa nga bagenda kutwalibwa e Masaka mu kkooti e Masaka basomebwe n'okuvunaanibwa emisango gye bagenda maaso n'okubanga bazza era bano essaawa yonna mugenda kuba mubbala mu kkooti basomebwe jjukira nti waliwo abantu abalala basimbibwa mu kkooti ne basibwa nga ne Alan Sewanyana ne Museginya mu batadde
Kati waluwa abalala abaletebwa obuleetebwa bonnanga wali ku misango gimu gya butemu Masaka. Bano bajiddwa mu bitundu by'e Makindye. Bitundu by'e Makindye mu kibuga nnyo tiwasibuka ombaka Alan Siwanyana owa Makindye West. Kakati bano wagamba nti yadde nga bali Kampala balina akakwate balina kye bamanyi era bajja kuyambako poliisi mu kunoonyereza biki ebyagenda maaso e Masaka. Wakati weunya nti ombaka Alan Siwanyana alimu matisiginya ab'e Kampala ate Masaka wali odde banoonyayo ki. Yona polisi wabirina ilali wali mkunonyelezako. Kale zesa lina sifa kumanda kumira ampera. Anjagade kubanga mbatusa haka kukugamba. Muberenga mutambula no kumanya. Mubere up to date. Oberenga nsi kutambulira wanu mungaro. Oleke kusigalira. Owina kwe kumira kumukutuguno. Uganda Lifestyle.